Aza tebanzole ya banji bende sena lwa kuba bagamba mu kamera n'ennyimba ze muwulira zonna nnyingi nnyo budde bone ziriko z'abayimbi nga 10 baziva munze tuweyonga bona yagala nja anawakana ojja kujja nkumenyera omukoomo wegenda omugambe ennyimba nga 10 kati zikuba ziva mulaga pimpi babanda nago yaluwandiika kugambye ennyimba nga 10 budde bone ziriko oba nansanana ennyimba nga 10 ze muyita mu trending mmwenga mu ziva mulaga pimpi naye kati omuyimbi awakana agwe nja kujjayo omukoomo mugamba oluyimba lwange obulungi bunuma luli lwange sebo yefe industry tovola kamiliyoni bebe kulu Bobi Wine King Saha president wa umma asokugamba byonna okitegedde tewali Omuyimbi Zanda. Yes man. Ogambye abayimbi bano wabayambako. Kati nga King Saha wamuyamba otya? King Saha twalinanga nalinanga nights awo mu Lubaga. Lubaga kafo balinga bakiyita Mona Lisa ne wallet time pub Lubaga. Mu budde obwo nga nkola nights. Nyinza genda kubana ne ngamba wano batuwe night nja kuleta abayimbi nja kukola ki? Nange ngenda kuyimba nja kuleta ne bayimbi bannanga abaki abalala nga bwe manya mbalo kujikula kunonya tumuvinge bulungi. Kati mbayimbi benatimbanga mu benalinjagala ennyo. In fact King Saha yali yakatandika okukola ennyimba ze ng'oluyimba lwa Rita Rwandaga sigineno Rita otuuka lwa sigineno. Kati abantu abamu balowooza nti King Saha lwaki mukwano gwange nnyo ne batamanya bye twakola ki twali twakola si byakakati era abantu benayitanga nnyo King Saha. Ate King Saha yanjagala nnyo kuba yatuuka naga Zanda banaye gompise nga bambi tagaana. King Saha nga tagaana naye nga sente ze namuwanga zaali nga ntono naye nga tagaana Zanda muna ebyebyo tewali mutawaana mwana wa maama nzije tutukubemu kali nga tansaba na sente naye nga kinkalakatako nga bwentuukawo nze mmanyize empaani z'omuwa nga nze mmanyize muwa ensonga lwaki mukwano gwange kati akyakujjukira kati akyanzijjukira era y'omu ku bakumyekumye ekintu kino president yo bambi King Saha webale nnyo. Ate omukulu Kenzo kati Kenzo ate ye muntandikwa era muntandikwa waliwo oluyimba luno jangu tutese eddaali wange kuba Kenzo ate ye ate naye muganda wange nnyo kulya bonna mukutandika jangu tutese eddaali wange era naye twakolanga naye wali pub Lubaga era mukola oluyimba lwe tutese era awo ate nalina akaduuka ke busimu nga nakava Mityana nengamba kono nkanika obusimu ate olwegwo nengenda nenkola ki nenyimba nenkuba endongo kati ate awo kati twateekawo music kati abayimbi kyabayambangako bayimbi bannange benabeeranga nabo budde obwo nga bwe bajja eri music nga bamugye mu studio nga bajja bamutesitingirawo ewange ekibuye ku sound yange ngera awo bafunira vibe netugala luno olugenda kukola luno tebugenda kukola batesitingirangawo Aziza Zion oluyimba lwankomira omukwano mukululeeta lwasookerawo n'olwa Kenzo olwa mazima yandimbuulidde yakola n'emikwano yalutesitingirawo awo wenyini ekibuye okusiyanisa ekibuye yamaani obulamu bwatandika bo bakusise batya mu ndongo eno bakusobodde batya okusika gwe nga nawe wabasikako nakugamba nti mikono gyange jjukira abantu bwe baba basimbudde oluusi abasimbudde oluusi oba tomulaze nti omufaako oba olina kyeweetaagamu n'omugamba nti twandikoze kino kwekinewo ekiti oluusi naye tasobola kujjukira naye nga aba akulowoozaako ngaakwagala kuba mikono gyange egyo gyonna Kenzo King Saha Aziza Zion bonna siinaako n'omu gwe nnako mutaana nti oba aliwo bifu yonna era sirinawo bakyali mikono gyange ekyokukola bakimanyi nti era kati era wano wengi era bagenda biraba era bajja kujja Zanda oli ludda muganda waffe of course kyebakalakatako omutima gwabwe olw'ensonga tuli ku mwoyo abo benjogerako myoyo gyange gwe ng'abayimbi abayimba music omaze emyaka 18 music akyusa atya mu kulaba okukwo okusengera ono w'abavubuka music abavubuka balina engeri gye bamutwalamu speed ate nabeera nga obuwoomu buli obwandibaddewo baagala okububuzaawo kuba endongo eno giraba ya mwoyo erina okubeeramu endongo nga ya mwoyo si byakiseera nti bya bigu otegera kuba bigu naye nga bigu alimu melody omuntu lusobola okumumera ku mwoyo okumala akabanga naye n'okubayo oluyimba just lwa dakiika emu nga lubeerawo mu kaseera ako next week tojja kwagala dduulira olina okuba oluyimba nga mwoyo osobola okuddamu n'ogwejjukanya omwoyo gwo ne gujja ne lukujjukiza ebyayita. Mulaba nga bano abaana babawa respect abaliwo oba amala gabasuuseeko bamala nabagalina olw'ensonga bo babeera bwe bayisembe babeera balowooza nti kyekyo tekiba kyekyo
obeera kyo kyolabye n'omulala ajja kujja akirabe n'oli eyaliwo era naye yakiraba kati omuntu owakabi era akutunuulira butunuulizibwa ati n'agamba ojja kwetereeza mpola mpola olina okumanya nti onansinga onankola bwati respect kyekisinga obukulu naye abo abasinga obungi abo bajja wakubayo yerumu agira bwati ayo nawe Zanda White talina byatugamba natamanya nti Zanda White ye Zanda maani seso kati balaba Zanda White kati abatamanyi Zanda maani balaba Zanda White kati ate Zanda White ate mulala kati Zanda White buyimba ki bwoyina abanaluganda bamanyi obulungi nga bubiri kusatu nina oluyimba olwasooka ddala mama Farida lwaki onumya otyo Farida Farida mama Farida bwe nkuyita ng'ojjako kakola nnyo mu 2 ate akalala awo nenzizaako oluyimba baluyita kitaffe ali mu ggulu nalukola kolabe nagikola ne OS Suma then awo nenzizaako oluyimba nagamanage ne Mr. Mulindwa awo nendyoka nzizaako oluyimba lwe bayita ate endongo ewooma anti ezo zakakati wadde oli mukade kale tugende ku zina empya ewooma yo ngikoze mu back in action ene ya OS Suna awo wakomeddewo awo omulavu yo gyompa bebi mmalaawo nange awo wenkoledde ewooma era ku lunaku olwo tugenda kuwoomerwa kati okujjako wiina yaate yakulembedde bayimbi ki abakuwerekeddeko abamperekeddeko obalabi bonna ku kipande okulembera omulamu naye Saha OS Suna that's my brother okimanyi bulungi nnyo kabaka omulaba Aziza Zion Chagayo Suna Ben Bazira Tony Diamond Oscar Papa CD Audumlas Dan Rwagadi Yo Red Bantam DJ Michael Rwaga Pimpi MC Fish KSM n'abalala bangi kuba ino posta ate yesose tulaba abantu nga baleeta abayimbi n'omuyimbi wakola erinnya nga amwefuulira olwo kisanzeeko ekyo naawe nkisangira ddala omanyi waliwo ebiyinza byesagala nakwogera nga mbimanyi omanyi okuweza gino emikwano gye nina egy'abantu bonna butayogera kalebule simala googera buli muntu nkutwalira mu levo yo mwojjidde nenkuwa ekitiibwa naye nga abantu tulese bangi sijja kuboogera manya anko kibambe woba otunuzaamu kamera asobola okubyoga naye nga sijja kubyasanguza mukwano gwanjira Katatumba aliwa bannange mukwano gwange Angela Katatumba bannange jangu bye where are you come over olunaku lwa Friday bye jangu twavinge fan jangu tunyumirwe jangu byoyagala mbimanyi jangu tubeerewo mbirina nakukolako nogamba nti Angela awooma wali otegeeza ki anti omukyala oba tomanyi buwoomi bwe osobola okukola ki okwogera byoyagala mbugwe obumanyi omukulu laga obusungu nga bungi sina busungu yadde olaba kumpitange kutya ovukaddo ssebo abantu balina obusungu eri bwagundi gift ovukaddo yasinga obusungu kyogambe bwe mumuyita ndaba mutunza mu kamera ayomba namu tuli bayombi olwa ki ekimuyombisa gift ovukaddo mulabika mumwe mumbuzo y'ebibuuzo naye nga tuli ku mulama gwa Zanda White lunaku lwakutaano tugenda kuba ku bbala eno gye tuliko wano laba wano bafaani bo tobakubiddemuko kapera waliwo Kamada waliwo kiwala kya meeya waliwo Kibamba walina Ngodon nyimba nyingi akazannyo ne King Saha ennyimba nyingi genda ku YouTube tekamu erinnya Rwaga Pimpi laba music abantu bonna mu Uganda Rwaga Pimpi akoze ebintu bingi nnyo mu ggwanga muno Medicine Ntongo Blind White bani basobola okubulira Rwaga Pimpi n'abatali bayimbi bangi nnyo ab'emikwano bazze nga bakolagana nabwe bati mu ngeri eno ne batandika ne bamaliriza mu malizi endala ffe tukyebaliza Mukama Katonda nti atukwatiridde ne tuba nga tukyali ba mukwano nabo bonna babadde ajjamenyako ffe ba Kenzo tamwogeddeeko Kenzo naye twali naye nnyo nga tutandika waliwo yiya Mose nnyo naye ziza bafana naye ngenze mbajjukira abantu abo kale nno nze nkyebaliza Mukama nti tukyali wamu ate twawukanye okuva 2007 ne Jose yennyini Chameleone twabanga ku Blue Africa awo nga ffe tubeerawo ikaseera ne mugenzi radio
kama mumuze emirembe ragadi eyo no system yaffe gye twalimu kuva emabega nakati tetutengana era bwe twesanga twebongako bwizomanizo naye Zanda nkwebaza olw'ensonga eyo nti ogezezaako okukuuma emikwano noba nga toyawukana najjo owulidde ate wadde abalala gwe wabaleeta kuba nze kuyingira wano ga nti nkakata mu ggwanga wano Zanda man namusanga Mityana nga nsoma Mityana secondary school Zanda man yo netukwatagana okuva eyo nga nze nzaalibwa Kampala ate nga yewe Mityana naye netukwatagana ate nandaga music wa wano netutandika oluyimba olwo nagamanagi amagulu nagamanagi twalukola wamu ne Zanda man yo funa essanyu ligenda kuba lingi nnyo kubanga Kibamba ebisinga byogedde ne Jento Omulindwa ne manager Flow kati essanyu lyange bane ngenda kusanyuka nnyo nga ndaba emikwano gyange on that day ku Friday ngenda kusanyuka nnyo kubanga nga bwe mubamenye bonna ndowooza gw'otayogedde kabadde Chaga Henry Tigan and Red Banton Diamond Oscar King Saha ye president oyo yakuma ekintu kino by the beginning president wa umma n'abakubira bonna bawizo Chaga nibo Chameleone in fact yali mu America teyasobola kwata simu naye tewali gwe tutacontactinga ku lunaku olwo Ragadi nangamba naye ajja kujja buli muyimbi yenna ku lunaku olwo tugenda kuba baselebratinga my day kuba mutuufu mazima ddala bukyangamba Mityana mbadde nze sikolangako concert yonna ate era sigitutenti concert wabula mikwano gyange ngenda kusanyuka wamu nammwe kwolwo nga mbalabye mwe mugenda okumpa amaanyi mwe mugenda okundaga ekyokukola industry ogimaze mu bbanga ki myaka giwera ddala kigenda mu 16 to 18 yama lwaki wankavayo kati okola Friends of Zanda Friends of Zanda White omanyi industry sinyangu kuyiga mbaddewo nga neetegereza nga nyongera okukola emikwano era gyegyo emikwano gyengenda okulabako olunaku era gyegyo emikwano gyenjagala okulabako olunaku kubanga egyo mikwano gyange bwe napositinga epositeyo gyolaba eyo si yesooseyo kawaliyo endala Jento Omulindi olaba okwo toliiko naye waliwo endala ate kuwolinga gwe okulembera eri ate newabeerayo DJ Mike ate newabeerayo Phantom Lovins kati ene yagikulembera omulaba King Saha saidi ene wabeerayo Esuna n'abalala bangi nga bwe balaba kitegeeza emikwano nina mingi eno yesoose waliyo n'endala eriko abalala olunaku lwotegeseeko lwe lunaku lwe lumu lwe tuyinayo Shiba Kalungi ku Serena kumpi mulimu Elias zaagala okuba nga ziriranaganye tomutidde sisobola kumutya olw'ensonga muyimbi munnange acelebratinga lunaku lulwe of course nange ncelebratinga lwange abantu bangi nnyo buli omu ajja kufuna abasoboka bwe tulaba ku posta netulabako abayimbi bangi ba DJ naye kubona tetulabako baotuddeko nabo wanene waba contacting oba nedda bakimanyi naye olwaleero luno balina engagements nyingi nnyo kati ekisingira ddala by the way omuganda wange Esuna yabadde alina okubeera wano naye ali ku nnyonyi ali Dubai yagenze okusetingana byakwaki kwambala enyambala ekyukemu tukikube nga tukibuseemu vibe yamani kuba wano nandibadde nkaba amaziga lwaki nkaba amaziga nina kuteekawo ssanyu kuba njagala ssanyu njagala mikwano gyange mujje tucelebrating omuntu ajja kubeerayo omuwagizi wagambe luyimba ki olugenda okunzija ewaka okugenda okulaba ku Zanda White nga nyimbira wamma mu mutima wanyiga biwundu mu bulamu watolako ekitundu nakulaba nga stranger mu ntandikwa kati yegwe wiina mukwano gwange kati yegwe kanzaali yegwe wiina ontankudde yenze wiina ontaanudde yegwe wiina kwolwo bawiina bagenda kuba bangi jjukira waliwo bana baagala ewooma ewoomera ddala ewooma essuula n'eddalo ekola ki kale ate waliwo mikono gyange giri egyasooka gimama ki Mama Farida waliyo bakampala City waliyo bannagamanage waliyo bana baagala kitaffe ali mugulu kuba yasooka okugulawo so endongo nina mpitirivu nnyo waliwo limba tuni empya gye nakoze bagiyita namba mukwano gwalagazi gwa Zanda man ebbanga eddene nnyo okuva nga tutandika music tubadde mu kibuga kino tutobedde mu kibuga kino twava Mityana nga tukola ki nga tuyimba kati olwaleero buli ali ku kipande wano gwolaba ku kipande tuze tutambula naye mu lugendo luno lwa music era ensonga enkulu ennyo etuleese wano tukoola mmwe mikwano gya Zanda man mikwano gya Laga Pimpe mikwano gya Kabako mikwano gya Kenzo mikwano gya Bobi Wine Chameleone mwenna tubadde nammwe mu lugendo luno lwaki
lwa music kati Zandamani bwe budde bwe naye bambi abenga afuna kubibala kubanga talina gwatakolerangako nange sina gwe sikolerangako nenagamba nagede mulindo talina gwatakolerangako mu industry eno tuzze tweyamba buli lonchi y'omuyimbi tuzze tugibeerako okuva bonna bazze nga bambuka bonna bazze bambuka nga bonna bukola ki wetuli kati n'olwensonga eyo tuyita tukoola abayimbi mwenna abali ku post eno n'abataliiko mujje mumagire Zandamani olunaku olwo olwa show eno egende mu maaso bulungi nnyo afunemu olwokutaano luno afunemu ng'abayimbi abalala mwenna bwe mufunamu tuli ku Friends of Zanda White kivulo kigenda kubeerawo lwakutaano Zandaman abamumanyi mumumanyi musajja ono akabye n'endongo era mu lugendo lw'endongo alina emikwano mingi bazza akolagana nabo abamu ku bo tuli nabo wano mulengera Jento Mulindo waali Gagapimpe waali kitegeeza history kuba abantu bonna be mulaba baliwo olwaleero balina olugendo luwanvu nnyo mu ndongo eyo buli muntu gwe mulaba wano mukwano gwa Zanda abatali wano kubanga nebadde press conference kubadde tulina obayita tubabulire kigenda mu maaso abayimbi bangi abazze nga babeera mikwano gya Zanda mu lugendo mulimu omulangira Suuna mukimanyi saawa zino White House Music era bwe bakwasaganya ne Zandamani mulangira Suuna King Saha Kabako bangi basewasebwa bangi nnyo abayimbi mikwano gye tugenda kubeera ne moment ya celebrating myaka Zanda gyamaze mu ndongo olunaku olwokutaano tugenda kubeera wano ku Urban Center wenyini tuli olwaleero celebrating it's just friends kubeera na mikwano era ekikulu kino tekikoleddwa nti waliwo yaleese sente n'ateekamu sente nyingi no it's about friends ensonga lwaki twakitumye Friends of Zanda White kikoleddwa mikwano abayimbi mikwano abategesi mikwano egya Zanda